tugenze ku mikwano gyaffe bayita ba melancholy, jukira bano ba introverti. Introverti bantu bakugaba sirisi siba bantu nnyo. Kankati bano tasobola kutandika kwogera mpaka nga amaze okulowooza ku biki exactly byagenda okwogera. Ekirala, nkwogera kwabwe tebaliyingirira bantu balala. For example, tubadde tulina kye tuwaanyisiganyamu tuli mu kwogera, bwaba bayingirire, tebagenda bayingira. Era they are not good debaters. Okwongereza kuba choleric. Colleagues, they are good debaters. Tosobola musinga mu debate, tosobola musinga mu argument, kubanga abirowooza ako. Naye ate bano, they are not good debaters, kuba tebaagala bintu byakkaayana. Ekirala, bw'atandika okwogera, kubajjukira ngambye bano tasobola kwogera paka ng'amaze olowooza ku byagenda okwogera. Naye bw'atandika okwogera, tayagala muyimiriza, amala kwogera n'afuka omutima gwe gwonna nga we yabitegese. Bw'aba tabitegese tosobola muyingirira mugambe nti sirika. Ekirala, banene, ebiseera ebisinga mumala kuba inviting okubaako kye boogera. Be bantu asobola okubeera ng'ali mu kiraasi, for example, ng'amanyi byonna byonna bye mwogerako. Naye bwe mba temumuinvitinze, si kyangu nnyo kufaringa kwogera mpozi ng'ateekeddwa okwogera. Mpozi oba tugeze ye mukulembeze oba banne bamulonze, naye munaawanika omukono, kizibu nnyo okuwanika omukono oluusi newankubadde ng'ekyokwogera akimanyi. Era mu kwogera kwabwe tebalumba bantu balala. Kizibu okulumba abantu abalala. Ate mikwano gyaffe choleric ne mukwano gwaffe sanguini, abo kyangu okulumba abantu abalala naddala mukwano gwaffe asooka kyangu okulumba abalala, naye ono talumba bantu balala. Kizibu newankubadde nga kisooka, naye kizibu. Eyo nno communication skills ne mikwano gyaffe ba melancholy.